Katweyongereyo mikwano tulabe ekyawandiikibwa kiri mu Bakolinso ekisooka essula 2 akanyirira k'ekkumi. Kigamba nti naye ffe Katonda yatubikulira ku bw'omwoyo, kubanga omwoyo anoonya byonna era ne bitategeerekeka ebya Katonda. Kubanga muntu ki ategeera eby'omuntu wabula omwoyo gw'omuntu oguli mu ye, era bwe kityo n'ebya Katonda si wali abitegeera wabula omwoyo gwa Katonda. Naye ffe tetwaweebwa mwoyo gwa nsi wabula omwoyo oguva eri Katonda, tulyoke tutegeere nga Katonda by'atuwa obuwa. N'okwogera twogera ebyo si mu bigambo amagezi by'abantu bye gayigiriza wabula omwoyo by'ayigiriza, bwe tugeraageranya eby'omwoyo n'eby'omwoyo. Naye omuntu ow'omukka obukka takkiriza bya mwoyo gwa Katonda kubanga bya busirusiru gy'ali, era tayinza kubitegeera kubanga bitegeerwa na mwoyo. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Bayibuli etugambye ti naye ffe Katonda yatubikulira ku bw'omwoyo, kubanga omwoyo anoonya byonna era ne bitategeerekeka ebya Katonda. Mikwano gyange, omwoyo omutukuvu yekka yasobola okutubikulira ebyo ffe bye tutanditegedde ebya Katonda, yabitubikulira. Era Bayibuli egambye ti kubanga ng'omwoyo gw'omuntu bwe gutegeera ebirowoozo bye biri munda mu ye, n'omwoyo wa Katonda bw'atyo bw'ategeera ebya Katonda. Bayibuli egambye nti naye ffe tetwaweebwa mwoyo gwa nsi wabula omwoyo oguva eri Katonda, tulyoke tutegeere nga Katonda by'atuwa obuwa. Yesu yeebazibwe. Omwoyo omutukuvu gwe tulina si wa mu nsi naye yava eri Katonda. Ekitegeeza nti mu nsi mulimu emyoyo egy'ensi, mulimu emyoyo egy'abantu abaafa, mulimu emyoyo egyaffe gyennyini nga bwe tuba twerowolereza ng'abantu, mulimu emyoyo gya bamalayika abaajeema era nga nagyo giri ku nsi kuno. Naye Bayibuli egambye nti naye ffe tetwaweebwa mwoyo gwa nsi wabula twaweebwa omwoyo oguva eri Katonda. So muntu munnange oba gw'omuntu wa Katonda, weetaaga omwoyo ogwo oguva eri Katonda okusobola okutegeera ebya Katonda. Weetaaga omwoyo omutukuvu osobola okutegeera ebiva eri Katonda, kubanga ye yekka yasobola okukutegeezesa ebya Katonda, yasobola okukunnyonnyola Katonda n'omutegeera, yasobola okukunnyonnyola Yesu n'omutegeera n'omukkiriza. Twetaaga omwoyo omutukuvu. Emyoyo gino egy'omu nsi gyogera bya mu nsi, era ebiseera ebisinga abantu abamu banoonyereza bye beetaaga okuva eri emyoyo gino egy'omu nsi. Abamu ne bagisinza ne bagizimbira obuyumba mu bika byabwe, ne bakuŋŋaanya emizimu gy'abantu banaabwe abaafa, ne baba nga gye beebuuzaako. Naye olwaliro nziza okukakasa nti tewali mwoyo ogusinga omwoyo guno ogwava eri Katonda. Mbategeeza abantu ba Katonda, tewali mwoyo gusinga guno omwoyo oguva eri Katonda, kubanga jjukira nti Yesu yatunnyonnyola nti gwo gwa mazima era gwo mutukuvu, bye gutugamba biba bituufu era biba bya mazima, era gwe gutuwa essuubi ery'okusikira obulamu obutagwawo, kubanga gututegeeza eggulu bwe lifaanana era n'ababeerayo abalina okubeerayo bwe balina okubeera. N'olwekyo mikwano gyange, tukkirize omwoyo omutukuvu ono akole mu bulamu bwaffe, tumusemberere, tetumudduka, y'alina amazima gonna. Yesu yeebazibwe. Maliriza akanyiriri kano akasembayo kagambye nti naye
omuntu ow'omwoyo akebera byonna, naye ye yennyini takeberwa muntu yenna. Yesu yeebazibwe. Omuntu ow'omwoyo nga yaweebwa ekirabo eky'okulaba, ate ye asobola okulaba ebigenda mu maaso mu nsi ey'omwoyo, kubanga amuliko alengera ebifa mu nsi ey'omwoyo ebitalabwa n'amaaso ga mubiri. Newankubadde ng'ono alina omubiri ate alina kirabo, aba talina ye kyasobola kumulabako. Ekyo mikwano gyange, Omwoyo Omutukuvu mulungi, wa kisa, atwagala tubeere balamu, atwagala tubeere balokole, tukkirize Yesu, ate ayagala tusikire obulamu obutagwawo. Munoonye wonna nga bw'oyinza, munoonyeze mu Bayibuli eno, kubanga mu kusoma Bayibuli muno mulimu okuzuula ekyama ky'amaanyi ga Katonda. Mwekiri mu kusoma Bayibuli, ekyama ky'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu kiri mu kitabo kino ekitukuvu. Munoonye, ekyama kiri mu kusaba. Bw'osaba ozuula ekyama ekyo eky'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Bw'obuulira enjiri, ekyama ekyo okizuula, amaanyi gakka ku bulamu bwo. N'olwekyo mikwano gyange, Omwoyo Omutukuvu tumwetaaga, yatukuuma mu maka gaffe, yatukuuma ku mirimu gyaffe, yatukuuma gye tutambulira, yatukuuma obudde bwonna, emisana n'ekiro, ng'ate bw'atuteekateeka olw'obulamu obutaggwaawo. Njagala Yesu abawe omukisa, abanjagalire, kambasabireko. Katonda omulungi, nkwebaza olw'abantu bo bano Mukama, bawulidde. Nsaba Mukama ng'otambulire ku kigambo kyo, basobole okwongera okukumanya n'okutegeera, kubanga kyawandiikibwa nti bwe mulimanya amazima, n'amazima gali bafuula baddembe. Leka Mukama wange Yesu, abantu bo bano Mukama bakutegeere, era amazima gano ge bategedde gabafuule baddembe. Jjawo ebibatawaanya, jjawo ebibasobedde, jjawo Mukama wange okunyigirizibwa kw'omubiri. Wonya, sumulula, yamba Mukama abali mu malwaliro, abali ku macupa, bali ku bitanda, yamba abali mu makomera, yamba bonna abakwetaaga, abalina amabanja, abalina ebizibu ebitali bimu, bonna bataase, era mpakanya Setaani musibira mu magombe ne mu bunnya obutakoma, musindikiriza mu nsenyi enkalo mudungu, mu Yesu Kristo Omunnazaaleesi, era nga nsumulula amaanyi ga Katonda, leka gabagweko gambadde njogerako, gabasumulule gabawenye, abampuliriza, abatudde mu ntebe, abali ku mirimu gyabwe nga gye bampuliriza, abali erudda n'erudda mu mawanga ag'enjawulo, bonna bakomeko, balabe ekisa kyo, era bayambibwe mu linnya Yesu Kristo tusabye nga twebaza. Amen.